Oliku lifestyle jewe leko jo kwa sanganya nze waso emano na jebu jo ovanga doktu sako bolichimu. Of course, mwe bali nyaba kubeda vya nsibu loaded. Mokolo mwini mkwa amanyi nyo tuwagala nyo. Nsubida mwili clear. Mwe bali kubeda. Rose Construction zikuzilo msambu. Mwena mwena chitana mwenye nsambu mwemu. Tiena mutano. Madi mtevitali uo. Nina nasifu sali. Kusonga zo mwesezi nasifu uza kupato. Nyanzi so kubanga tempo zindu wano lifestyle. Okay. Nenyu miliza mkuba kwa tempo zibi njoke ya kina abantu wa benjao. Okay. Manyi msele visinga. Umutu wabu la uwe kira na po. Ya. Yeah. Msele visinga ndela jiba yitua. Eyo kwenyika, kwenyamira. Ya. Yeah. Nenyu uwe kira kona abantu. Nemuangana magezi. Okay. Nemuwa buligana. Msele visinga umutu. Umutu wa sofuna ichigambechi. Chimu. Nechimutambuliza po ulamu. Okay. Tumulabula nafu na bibiri, ulamu nebutambula. Omulanaba nga mutufu alabika alinga awiddeyo. Okay. Nyo gira na ichi gambo chitia? Nadengulu. Soti, yesu nga chitu ongira na abandu. Okay. Nasi, fokia wa sezi? Uwa kufanyini wa imu sezi? Sida wanga kumu sezi. Yotio, nini utizu wabana? Sio chenyezo kugamba ku. Tu wabana yukuru? Sida wanga kumu sezi, ngamba na maso gangira yu. Ndiyo wa ulida. Mba ulida, nabala bie. Biwabade nabo basizi banno simanyi geji bachukasaga exam then ne okupa uli ambauli danti je bali na yenze nganze spacing ako mugezo maye edda twabanga ngabatu gamati omusezi simanya ajira ne mumpeo simanya atamu ba uli ajira ne gwakirawo waka ne bila bilinge so kuze bila biji nyoku basizi na ye je tukubira muzake mwa sanga ngirije babade mukati wa bize na simula banga ko physically ate Sasa gomba ni la Steve. Okay. Tia gomba ba meetinga. Omusezi wa mlawe bulungi le. Namwe mwanjo ni bintu byunyisa. Ate ebintu emu tuwa okukiriza. Naje akoloza kunyama ya muntu yo meeti na safu nyi ko kwa ruzizi. Maito bulemele dwa. Safu nyi kugeza kuloza ko. Naje ajiriye ko na. Bulemele dwa. Ji uli ko makakalo. Wana yo umanyi ebe wo makabina. Umanyi waluchi abasirikale. Habari mu intelligence. Okay. Abano actually investigations. Abano nyereza. Okay. Na abantu abali mitu yokunyereza bana maulire. Ebintu bingi betuitamu okufuna story nga bwino kubirwa okufuna obujulizi. The investigation is just nema. Na investigation okunyereza ko betuuna. Iye nyuma nyu. Na yenga na chotu seko laba ye. Na anyway, abantu obato natuka ku chini. Kubanga tulina chachina kutukako. Tufuna stories ya zenja ulo. Is happening ya kubanto. Awa tingatula maulire. Awa mnetula ba stories mpapula za maulire. Awa netula ku YouTube. Netula ba muchi. Na ye, bionebi tuka kubana. Aba fegoeru webuanga mba wakadama. Neba la, yono solo biwa noloza angero. Ya kusaba. Noloza ya kusaba. Noloza uliangi misa. Mula noloza anonya kumula ba. Na inge chama zimabibe ilayo. Kwa kubwa niti kutofuna mkisa kolachi. Kulugu amu. Mira. Na ye, atelu sito sawa kolachi. Kubi. Kubi amu. Bidabe, sawa katunda mkuteki wala. Bite uwi. Kwa hati zesawa katunda mteki wala nwa msezi. Kwa hati mamu haka zaaji. Tumali. Feng. Kwa hati mbesali. Nasi fula kukuhu wa mangu. Mwali hako. Mungu sezi. Wala waga mbo nyamba yungu mtuwe kawa. Nyamba yungu mtuwe oma. Wala wa, scientifically chuchima jitwe nyamba yungu mtuwe singo kuhuma. Kero za kumuntu ngetolo semu game park bati kubinawe sasa kasta bachi lela zingati ya ludechi kumuntu kesi matuka nisongaji teda mungu ya nsoro zinayo wenya wa yungu terimundu wa unyonyo ingeja tunia vipizi yeyo watu uomele gundi kwe tanzo kwa na maseze tanzo kwa kende Ingereje otamiyetemi yungu, that's your quake. Hey, nini ya wana? Ingereje wababademi, basa wabakubangu. Hey, chino sitambula na. Okay. Hey, kastoki ya nawe, kasi sikarawa. Alemu de maali, ya nada kutura kutarimo gono, manya gono. Ujatuka. Anyway, it was a very interesting story. Abantu baji hudu njembozi yungu msezi. Yes. Abantu baji enjoy yungu nga wachulia. Ba mtu wa msezi kutuonge oza ni mkakani. Proje tu bila wa kusatua chumutu sumbo. Nkabalinga waga bagenda kuli omu. Does it look strange? Omuntu okuliwa. Techi sangika. Techi unyisa nyecho. Che unyisa nyo kubanga. Ne osanga. Kukwa kalichiteke ochitade kumuntu. Nene ochisanga kumbuzi. Obanti.
n'okisanga eri ku nte ginne waayo oba embuzi ginne waayo kikwewunyisa nnyo era kikola mawulire so nga te osanga embwanga ejje tukola ki tewewunya naye osanga embuzi ng'eri embuzi eri embuzi eyo actually batera zituma nsezi abumbagamba yake ekikyamu yake agudde eddalu oba nti nga yekikoze kubanga ebisolo ebyo ebiseera esinga ne basala kisolo kinne waakyo kibeera mu nnyiike kibeera mu nnaku kwega kiba kyennyamidde n'ogunyirirwa omusaayi gwokka kikiyisa bubi era kyova batugamba nti nemba musiraamu neoba osala nkoko gy'osaze giteekewala negy'otanakola ki kubanga eno era bakwena ng'esaliddwa naye omutima guba tekola ki teguliimu era bamaliriza ddako kwegamba ebamumbeera eyo kyembeza kiri strange tekisangika ate si kya bulijjo ogende ku sinaario yono omukyala jack agenda afuna mwebe nga bali Kampala mugantwalakewa mweba mbuzaabuza takkiza mukola ki akisalawo olumumaga katugendekeeka batuka jack oyinza mukubira kifaananyi kyabakazi ki oba kiri common mu bakazi bona omusoso okwagala munne emyaka enda nga tamena gyava manyi ebintu bino bya mirundi ebiri yali mu nsobi n'agizuula nti nkye nsobi yali mu nsobi n'abeera n'omuntu ebbanga nga takoze ki nga tagadde kumanya gyava era tagadde kumanya gyava ebyo 80% abawala bakola ki babiyitamu babeera n'abasajja n'abeera naye mwezi mwaka ebiri ng'omusajja amanyi nti asulakamu kali akaziko wasenguka n'ogaa kati nazze wano okiraba nti amanyi musajja oyo ayinza omulagayo muganda w'omu naye nga naye tamulaze waabeera wabula n'amusanga oba mu kkubo oba ku mulimu oba wenyini waka omvuuka nga wakoze ki wamusanze tinabeerayo ebbanga ng'amanyi abantu aba mu kika ky'omuntu ate nga n'omulala tamumanyi ne mukwano goba ne muganda we abiri bibiri naye wabanga yatwala okuvunaanyizibwa n'abanja with time naye lwakuba nti yakikola leeti nti yabeera naye n'azaala n'omwana nga tamanyi kikola ki gwali naye nti omuntu yenna ng'oyagala okubeera naye bulungi omanyi bino nze omuwala gwe ngamba nti njagala nsooka kumanya wa gemazima amatuufu nyinza obutamanya nnyo nti famire yabwe eri biki nabiki kuba mbasigenze munda mu famire ne waakiri ne mmanya nti awo wewaki wewaabwe wemala okumanya ewaabwe ne mmanya nti ono nonononono waakiri baganda bwebaki bannyina oba basenga oba maama we kubanga ebiseera ebisinga bakyala bano batwanguyira okukola ki olwiso tuba nabudde kusaza okukampala bintu byamangumangu ebyamangu seza mbambalaya malaya gwebakolerako ebyamangumangu no ekyo ema tombakanya malaya gwebakolerako ebyamangumangu malaya gwojja n'ogamba meka ate kati gwebimanyi nnyo gwebujja n'ogamba nti meka batebagambaakati obagamba meka nagamba meka nti nya bitaano bataano shoti longwe amutwala tugende olumala ng'omusasula nga mukola ki nga mugenda kati kibayita ebyamangu mangu naye omuntu gw'osuubira nti nkisobola okuzaalamu omwana nja mwagalira ddala tewaba byamangu mangu ebyamangu mangu byebyo nti kale mpapye okwagala okulaba ewammwe kyekyo baita amangu nti naku satu akakulaba nkubuuzizaako njagadde okumanya ewammwe naku satu nakulaba nkubuuzizaako nja kumanya ssenga oba maama bye bamangu mangu era abamu bamanyi okugamba ii ng'opapye okumubuuza w'abeera jasi omulabye oba omwagadde omukwanye n'omusajja akakumanya w'obeera nti ng'opapye nkakati ate kati singa ngambye nti njakuzaalamu mwana waligambye eki oba okitegere nti kati yakola ensobi okubeera n'omuntu natuka n'omuzaalamu nga tamanyi waabwe wabula natwala initiative egamba nti nemutuufu omuntu gwezaddemu ali biki kaakati wano yali azuukukidde kyali too late kubanga yali azadde manyi ekintu nga eba giyita natural bondage tekyavaawo okugyako ng'omwana afudde ng'afudde avuddewo then eyo bondage eba ekoze ki naye ebbanga omwana lyamala nga mulamu eba ekyaliwo nga tegenda kuvaawo ebintu bya sosalo bino ebintu byobuwangwa kubanga obusezi mbu bwabuwangwa bubaddewo for years and years ndoza okuza okiwulira nawe ebyobuwangwa nze mbadde mmanyi anti kati tebiba bikyamu its part of ewa kibeeta sosale bwe bulogolo oba ebyo byobuwangwa ebyategereza ne kalico eko obusezi bugwa muki tebugwa mu sosale kati lya pipolek nga bali kyaggwe owulire kyaggwe n'ebukunja
Bali. Mbubali. Baina no lugero lugama ti tetukunja chi. Tetukunja. Tetukunja miti. Bakunja bantu. Kusimanya bakunja bantu. Things of that kind. Kakati, I want to ask a question. Ebitu bino bisobola okugwa mu community. Kiba kizibu. Bisobola okugwa mu community emu naye nga munda alikoze ki? Mbuuza ekirala. Famili esookera ku makyanga olwamwebe ne bakayonga ne tukyali basezi. Era kiba kizibu. Gerola bakisikamba basikira kuva ku kitaabo. Kubanga kati kankubuli. Famili webangaga. Ebiseera ebisinga kiba kizibu okwavuwa. Era obugagga busobola batambulira mpaka ku muzzukulu n'omuzzukulu. Ajja kuyalira basudiru n'abalala. Bwe bensezi. Era obusezi busobola batambulira mpaka ku muki? Ku muzzukulu. Wabula ngenda mu famire muta kubanga famire ebamu abantu ab'enjawulo. Famire gy'osanga famire ensiraamu kuva ku jjajja ne jjajja nga ki? Nga nsiraamu. Ne mutabulamu balokole, ne mutabulamu bakatuliki, ne mutabulamu baseventh day n'abaki. Naye nga famire ki? Era tujja kwesanga 90% basiraamu naye nga nabo bakola 10% abakatuliki abalokole n'abalala kati famire ojja kisanga ngagga era ojja basanga 90% baki era teri bajja baamu nga balunkuppe banaku bamufuna mpola ojja basangamu tujja musanga oli anoonya n'ebibiri naye nga famire yeki ngagga tebabulamu nti kale ne famire endoko si yonna nti ejja kuba ki wabula percentage esinga ejja kuba ki kubanga kino ekintu kibira ddala ku jjajja jjajja n'akuza omwana nga muki nga mulogo musezi neyo mwana nakuza omwana nga muki mulogo musezi okujjako omwana anafuna omukisa n'afubutukamu bwati n'atu abantu obusezi bubi nakola ki nabuvaamu era abantu abo tebatera kuba na attachment na famire zaabwe batera ozikyawa oba famire yabwe mukyawa kajja kubuuza lwaki famire zine zine ebintu ebisusala bino nga olaba obusezi tebaba baavu nga olaba mwebi they were poor ekisookera ddala ekireetera obwavu mu bantu bano kino omuntu ayinza obutakitegeera mangu naye kankinyonnyole bwe nti ekireeta obwavu mu bantu bano one baba balina ebintu bye bakkiririzaamu bye balowooza nti abalala bakola bikyamu ate bye bakola ebituufu kumbe bakola ebifo ekisooka nti omwana kubanga ekyamazima tukimanyi bulungi nnyo nti fenna ebiseera ebisinga obugagga bw'abantu kino tukikkiriza fenna era emajja kikkiriza n'abo abajja kunjulira obugagga bw'abantu n'eddiini ekitulagira nti musemere mbibuga ye wali ki obugagga liziki yesi kyekibajjamanamujekambalatugenda kuddayo masaka kubana badifudesite naye kyengezaako okugamba nti ebiseera ebisinga liziki ebira mbibuga oba mu kale mu bintu ebikoze ki ebikuze so nga tojja kusanga omuntu akkiririza mu bintu bino nga nyina kubeera mu kyalo ye wali amadagala ge bakola ki ge bakozesa ye wafuuyirwa emindi ne banyokeza ensi yonna n'ebuna ye wali ebijja bye bagenda ne balambirizaako ye wali emiddo gye baagala okumukeza mu mindi n'ebirala nti ogenda okwesanga nti abantu abo obuufu bwawe bwonna obubongo bwawe bwonna butera kubeera mu ki mu kyalo ekyokubiri nti ojja kusanga nti omuntu bamugamba nti gwe ogenda okusikira ebyawongo bajja mugamba embuga eri luddawa teri mbuga yabyawongo eri mu kibuga eri mu kalina era ojja kisanga mu busiisira munankananobuli ku lusebe bw'ebibanja gyebibeire kati ojja kusanga omuntu oyo ekimubeezaawo kyonna kiri mu kyalo nti kati ekibuga kigenda mwesengula n'endowooza ezo nti ente olina kubeerawo oti abantu balina kukulaba ng'okola kino kakati abantu mu kibuga bagenda kuggwa ddi mu kibuga olwokukola ebyokola seza nti tujja bikolera wa mu kyalo bmuntu eyo nti kati weesanga embeera zonna zibasindikire naye kira nti enkolagana yo y'abantu eba ntono ono omuloze ono oyagadde omuloga oli endoga ali ejjeeko bwejja ono akozebwa ati kwegamba n'abantu abaali kuyambi nze ema nenkuzuula leero era leero kikugamba nenkuzuula leero nti olimu obusezi nalabye gundi gye wakoze naye kuzuula nti olimu obusezi enkolagana yange naawe beekoma wa kati mba nkutwala ate kati mba nkuzudde era naye kyengeza kukulaga nti omuntu yenna azuula nti omuntu alimu okweraguza alimu obuntuntu obusezi simanyi bulogo obusezi ngerigeri omubeera wala nti ne wemba wakuyamba ema nga tulina ddiri gye twagala okukola yakusuula wantu mutwala wa nti kati ebiseera ebisinga abantu abo tebabeera associated nabantu bangi babeera n'abantu batonotono emikwano giba mitono famire zaabwe bazijjako
Nimi tu vila ebini ngebe, orusi viva kumina mumbele yukubela anga. Ayotambu ya mreini ya wa. Bari isolated. Yanti. Emikisa joku wanga yei ongela yu. Katuwe nyara bulze chimuzo. Future yono mchiala. Where is the future of this lady? Yes, katuwe mchiala, ngawe gambi mkusoka. Tali, yakola. Tebali mu, you know, tebali mu nonya ni mamutu sako vilabe. Tebali musila nyamase yoro kwa daizo kukuyuwe vya mabiyabu. Ngache gambi nti yakole nzobi mkusoka. Yokubanti yabera n'omuntu gwatamanyi ate nageza ko jigolola lakuwa na jigolola leti yokuwagala okumanya omwemwe java kati yajigolola leti kati nyina ekintu kye nagamba wana abaana abawala abasinga n'abantu abalala nti bwoba gudde mu kizibu si yebera enkomerero yaki yes byensi nti omwana oyo amwagala nnyo kye kituufu teri maama atayagala muki mwana we naye waliwo otuuka ekiseera ng'omwana ate yagenda okuleetera ki ebuzibu. Wabanga umwana alina kitaawe. Akiriza mweyo. Anti uliriza. Umwana alina kitaawe. Kitaawe munjogera ye. Okay. Na uliye tayagala mwana ina iba kulechi. Bamulie. So nti wabaa ina mageza agasolo ku. Umaichi zibu. Neche engeza ku. Wabaa ina mageza agasola. Ukutaso mwana. Ukutaso mwami. Elaba akayana nyo. No mchala. I mean omwami no mwana. Tukubanga omwami naweza okuba ekintu kya chimulo okuba family. Nga ye mforcing. Nga ulogolo okola ki? Okibeeramu. Yane banga liba malabu na mchibuga. Okay. Tiyamula okonga akola ki? Nga asera. Nga bikola. Ali asedde mbane iba. Tinati anti tegama. Tukakati kumala kudawa. Mchara. Obuwango no bujaja ne bukola ki? Ne bubitolola. Ne bubitolola na mwana aga muli mu kwafi kuchaguli. Ne banga liba malabu na ti wabaso olo kusenda sendo omwami. Just that is nga mwagala. Kubanga mpulira nti wali eddagala erisobola okukola ki okujjako ekitambo okubajjako ebitambo ebyo okunaabeera nnomo nga takyakola ki takyalya ate asobola okubeera musajja asobola okubeerawo n'ayimirizawo famire ye n'akola famire ye that is nga akakuza ekibuuzo akanda kwa muli asooka kamalido wakala ebozi wakitegeera bungi yali kati amashube ngi gwe mutabani wa matendo wa Fred Sebatta kali fuyo, echo kubo mutamani hizo kwa changu, kwe tata. Baamu gamba, eitho mwana ukuligwa, obo kwe baka kwani, kumuka mwana wale kula uchu yon. Halwe ni yukusala webizi. Nzida. Na ye, nzikani mze we manze. Mze. Yes. Omuzukuru mbake na mwana, mulia. Okumuta asa, oinape bakakwani. Ukaba jira mko mwana. Okola ki? Walwe bintu ebizibu. Hadi chigamba. Yes, walwe bintu ebizibu. Okusala. Yes. Tusalira musajjo no magezi. Ogampa de mulunji nyo kati njara ogampa ira we nyini. We Fred Sebatta. Oino taso musai gwa mwe. Nedo kaba jirani. Mko mwana. Chesi sobola kola. Chi. Okwe bakane mukamwana omwana ze mbasola chikola omwana omwande wa muli omusaibo ate nzenganze mbuziza ndida kanyade omwana ate omwana tugenda mu ati uliriza zomaye byange mane solution zange sigenda kuzabalala wabwe omwaba ne chiche nzenganze siso akwe bakanane na mukamwana kati omwana chito se omwana asigende wao era wemba kenga lwachi yu nangina. Kwa mwenye sora biba amu. Kwa mwenye sivili mtene na kwa mwenye sivili mtene. Sema taste ya vili imu. Mutabani ya nauza. Katabani kwa hizo kuna uzo mkazi. Kwa sema tabu ya vili imu. Bamulisi, bamulisi, wange tukina mulia. Mini mieso mimanyi. Kamu nauza nye kamu nje mamu yaso kamu. No, umanyi kati waluwe bintu ya munga tichige na kuwa kubula mbogo. Wewe bakane muka mwanao. Tichige na kuwa kubula mbogo. Ato muzukuru wafa. Tuguwa mvila kukufa. Omuzi ukuru wafa. Omanyi waluwa nsobi ya zikole wanga. Ebibizu wa mwenye nubi gumira. Omwana waba kule nsobi. Ajigumira. Ainzo jigumira. Omwana mfutema. Nse mkubuli ya mazima. Katika mkubuli ya ema. Omwana azali wabuzali wa. Ozadu omwana ema. Ne muka omwana ugena muka wajula bigwe. Ania kudimba. Katika mwe ozadu omwana. Wechiba nga ye solution. Ngoba kichecho kusala wo. Nze. Kale ba mutware ojja kuzaala omulala. Oyo mukazi mute manyenti bibana ebiganye kanfuna omukazi omulala
mpase mzare ebitali ngu byakwe ka badira smana na bakamwana umayibwe kishitegeza simanyi chino chino ninyo chino chino ninyo chi actually oswalo bulambu bwonno busigadde ku nsi dhani okugamba nti omwana bamututte omwana mute uliza omwana mute jangu funo mchala atali ku bukwakulizo zaala abana bo bera wo Jagala ubeso ngeno kwa kati chichi onkade ndoza nyenye funa bulungi nyo kati marize songa zino yes esonga ina zimu bine bintu byange zuna busati zezo government ebena kola chi etsoka government tasa abantu bintu government by the way na chitone nyo chokolere bintu bintu kali cha kubulire te tusabisa nyao byonna sinzo wechizibu kubanga ochimanyi bulungi nyo chiliba mafina ba bani ba bakulanda ma that's kali cha batambulira muchi walo kali chasuka ati batambulira mu line yeyo kakati line yeyo yemizimu ne misambo ane bilale biddako just nti bagenda bagirongo samu ba mama fina nti bunde tubazazitira sima abantu simanya bichi kati babitira bisoro ne bilale bilinge bibiga bagenda batelezensi na ye echamazima jebiri chetuino okukiriza nti munse bintu byo jebiri ategwa tanatambulako tunalaba Tuina chewala bi. Nze nina situ nchina tambula kwa nari ni mganda wangomu. Utuko la kupale yu mita Selmani Karuli. Kwa tambula kwa ntugende yu. Na tugamba uwe chitu mbu echu. Nemi sana toko la chi. Tozo mba. Cheo tila sayi. Baria. Nemi sana tutambula. Cheo tila. Cheo tila laka isayi. Nemi sana toko la chi. Tutambula. Baria. Kati hivitu mwe vitu wabi gambo uzo loza film. Niyo mara kutu kawo nebakulia lwa kwa tali kwa hivitu tasawa kunyumia. Haa, unyumiza mkwe. Kati mkama ti. Mkama wanakuza mkwe kibandi te. To wakana, nge chintu na chila bako. Ya. Bena nuku kiliza. Ni wankuwa denti ya denti sunu kwe walinyo. Chino chigendeli fenda. Wewa gama ati eche chintu chibi. Kwa waliwe chibi. Toliski. Toliski nga. Ilana unalaba waliski nga. Hei, siya. Omanyi. Mukuli skinga obuli skinga. Tesina we sazanyira za. Kakati ebintu ebintu ebimu muzalo la. Tori skinga. Eh. Anti naja kuanti singa. Tori skinga zo msigo mulaki. Tori skinga. Tenza okera chiyo chisinga kawe ya urwa. Wande ga nyizo muwangu. Tori skinga. Soka. Tukirizenti ebintu ebimu bibelayo. Ndi tunabira bako. Naye ekikulu ekisinga nadaba nyina fe. Naye tubafe. Abasajja. Nga ugambi ba mulia soka, teori agenda kuwasa muwala kwa atamani jia kola chini. Jaba. Zato mwana tuka mgama tuagala kola chini kumulia. Nti wafuna umutu, chimane tuja tuchogila. Neweza sija kuwa chidinga. Wapu wafuna umutu. Taking the steps. Ezo kufuna umutu. Mugurunji. Okay. To papa, bana mitu biensi, bitupa pila mute muli. Uja kupapa loze nti umutu wa mkutuwa lako, umulabia ine miaka asatu. Babili munano ba asatu mweji. Guloze je jene miaka ajimazewa. Wala kagero kibagani. Waloza ntino opapa nyo. Nti omulabe kukulunga. Ilevu. Mbiunga. Kakati nti opapa nyo baje mu kutwala. Kutwala nje kwa mtuwala. Era waba omanyi katonda chia teka teka nga chicho. Newewe tolula. Newewe kolote. Newe zilingwa chiva chicho. Na ye katonda chia tona nga si chicho. Amazimaga katonda ni uvo kolote. Tichinja kwa chicho. Newe chikuata kote ya matai. Okay. Chinja kusima tuka chikole chive. Mti tufune steps is taking. Bela ne umanyi kulichinchiwa kuplani. Bela ne plani wemba nonyo musajja nonyo afana na ati. Wechitema. Wemba nonyo wa